etuuka nekola ki nekusukkako. Kati nze saakuba omusirikale singa wali ku proof eraga nti tulina ka video bafana ng'okuba omusirikale nalabye amawulire bakutte omusirikale bamutadde wano uniform eyulise bafana bamutadde wano bakutte ekifaananyi kyange ebifaananyi ebirungi byetukola mu photoshoot nebabiteeka wano singa baalina ekifaananyi nga ye bamukuba ekifaananyi nga uniform eyulise kati yakuba ekifaananyi kyo nga uniform eyulise yali luddawo kunkuba nze bafana nga ddala mmukutte oba nga mmukuba. Kati ki ekyaliwo ddala ddala omusirikale uniform tewagiranga yulika wajja ne babayimiriza kawunyemu Tewali maanyi gasobola ate kuyingira mu kkuba muntu agotegaba maniwabaddeki omukono ndi ku ddagala oli mulwadde malaria badde ntidde ok eneyiwa ofiisi yo ene ofiisi yange badde sijjange.